tweyanziza nnyo mwena abeekuumira ku Wonderboy UG era nawa subscribing okukola omulimu gw'amaanyi gwe wena tana subscribing nga tubaali tusaba subscribing era nawa tana bakumpela kano ka video ka like madde sabo kampele ka like tubere nga tusobola okweyongera mu maaso ebya Kato Lubwama bambi bika by'amaziga ate nga ye Chosen Becky wamu ne T Amale ogenda bobisanga mu maaso mutabani wa Bobi Wine Solomon Kampala wa kugobwa nga tetunagenda wala mbadde saba kano ka video kampele ka like tubere nga tusobola okweyongera mu maaso ate nga ye ba sponsors ba Febiva Organic nga onakola ku bulwadde bonna sangibwa ku Access Building Lubaga Road mukube ku namba ye eri awesembe 27 aberenga kuyamba ate Hajat Kaloda gamba jangwa kulombere duwa asangibwa wakisogo wene bizibu wetaga passport wetaga visa birwawo mukubira aberenga kuyambako ate go wena wa music promotion kubira namba eri wagulu mukono esebe 51 naye aberenga kuyambako kale katugenda mu olega fagalelo Chosen Becky wamune T Amale chebekoze wananga waka video kambalekere tumeona ga Solomon agenda kolabo ne Yesu ticho yagala okuluma na Chosen Becky okumanya mutonaka ompoka kyakuba oyagala kulya mwana abantu anza kiri bwekiti buli wamanya ava Masaka Katikira ava Masaka Chosen Becky ava Masaka Suna Beni ava Masaka Mbazira Tona ava Masaka Warukaga Masaka Dr. Timasaka Enzo Masaka Sekandi ava Masaka kumbaga tekula musiru ani musiru sene niziva Masaka kumbaga tekula musiru jajjawo ya musiru era Chosen Becky nse namona ba 215 ngakana katoka avu onamanya kwogera olufaransa atiwe mwaka zwa nedda muli balogo goli wabokedde nkumanyi eddoko lyabajira omwana mute omwana oyo mwana mukazi ono mwana shiziya kwata tulabe kunkawo ate yenga Chosen Becky tumuvuddeko Solomon Kampala bagamba ntino bakugobwa wali kusomero lya smaka kulwatata wele byalese kusomero ebyo bibadde tebibangabo era nga esomero bagamba lifuse lya politiki mbo abo mwana mutadde mu politics bichi bilyawo bintu bisonga ze baleeta bambi mfunyo naye nga justice ensonga ze baleeta bambiza kugobyani byakugobya Solomon ate nga yerumbu yagambye basaga ono lumbuye nga ayogera ku bya Solomon tino ajja kuleeta n'ebyabalala nina data story ya bulu movie yani tamongi ngira gireta eneri yakadde katumalo kuziko mukuru ate nga ye Honorable Kato Lubwama wali etake ebibi nnyo nga bambi abasinga aba blogger bavuddeyo nga bapostinga RIP naye nga bambi si kirungi okubika omuntu naye ba blogger basinga ku macha olwaleero bonna bavuddeyo ne bapostinga bagamba RIP mukulu Kato Lubwama naye nga bambi Kato Lubwama jalina ali fit nnyo akyakuba nga video yasinze okuleetera Kato Lubwama bambi obuzibu bagamba mu yeno video mbu yatambula nnyo mu muzira katuji balekere mulabe bye yakola oziteeka kwaluwa paaka ne Uganda mukama yatuwa kati nazina nje banoziteekako n'ozikuŋŋaanyaawo abantu babiri tebasobola zireka abalungu bala bazirya abashoyi ne bazirya abasamize Abaganda ne balooka bazikwata ne bakolerako emikolo tetulinayo kintu kyonna kye tugamba nti kino ekintu tukikoze kigenda kuba kirungi kigenda kutuwa ekitiibwa naye otunuulira abantu bali mu buyiibwa bebeyagala bakola buli kintu naye ngaakati bo sino olaba abantu balya mayuba bimpa abaana okujjako ekintu ekyasavaivinga Uganda kiri eki kalooli kubanga abakyoli bagezaako okugirya emu nebatta bonna kubamalawo masi bamuwa emmere era ebyo babikole eno ttake naye abatake bagenda wala nnyo kyensinza okubaagalako kwagala nsi bannaye bannayuganda mwagale ku nsi yammwe naye akati gwe Dennis ebintu bino mubirabyemu naye waliwo ekinnuma ti ate bwe muwalanamu okutuuka e Kampala ate nammwe muyingiramu emitima egyabaliwo obuyiibwa bintu ebimu eva Uganda yatukola atya
Abannayuganda batalina mukwano ku kintu kyabwe kyonna. Abannayuganda mufune omukwano ku bintu byammwe. Obuyibwa bwe buno no bulina kye buwa ekitiibwa. Twayonka ku mabeere mabi. Amabeere bannayuganda kwe baayonka. Amabeere bannayuganda kwe baayonka. Agalimu fitina, agalimu ensaalwa, agataagaliza, agatafaayo. Kati gwe ddene sinkusanze eno. Nompa omukwano gwonna, which is very good. Nkyagala nnyo. Naye bano abantu abalala agala kutunuulira eno ng'alaba ng'omubbi. Mukama Katonda atukuba omuggo. Naye bweyagalira eno ne butuuka e Kampala. Ebyanjibala ne lituuka e Kampala. Kwaluwa paaka onkulayirira mu nnaku 2 enjiba zonna amaze zirya. Babayo. Era Katonda babayambe muyambe. Abantu babula byakulya ng'ate obaleetera njiibwa. Tali.